Abasomesa amasomo ga science olwaleero bayingidde olunaku olw'okusatu nga batadde ebikola wansi ng'entabwe eva ku mukulembeze wa ggwanga Yoweri Kaguta Museveni okubasuubiza okubongeza emisaala kyokka n'atakituukiriza. Nze sirina buyinza obujjawo industrial action. Wadde ng'eggulo gavumenti yalagidde abasomesa bano okudda ku masomero basomese ng'egamba egenda kukola ku nsonga y'okubongeza emisaala. Abasomesa ebigambo bino byabayise ku mitwe n'ebibagwa enkoto kubanga bakyawera nti tebagenda kubigenderako. Bajeti gye tukola tujja kuteekamu essente okulaba nti bannasayansa abali mu gavumenti tugenda kuba tubongera omusaala. Ffe kye tusaba gavumenti nti baabaagala tudde ku ssomero twagala tuve mu bino bye tuba mu mizannyo gino bawandiike written commitment nti nga Julayi nga lumu ssente ezo zigenda kuba zituweerebbwa. Julayi nga lumu ssente zigenda kuba zituweerebbwa, ekyo tukyagala mu buwandiike. Tusazeewo ffe tukyagenda maaso nga tutudde waka. Ramadhan Katende nga esaba kunzi w'ekibiina ekitaba abasomesa ba sayansi tumusanze alina ku mirimu gye egitali gya kusomesa akakkalabya nga talina kirowoozo kyonna kigenda kusomesa. N'ategeeza nti ng'ekibiina tebalina we batuukirira abasomesa baba bali 1,104 okubalagira okudda ku masomero awatali kiwandiiko kyonna. Katolina ngeri gy'osobola kuddayo gye bali, otandika bagamba nti munnange kati muddeyo ku masomero gavumenti yagambye bweti batusaba written commitment. Katenda asabye abasomesa obutakkiriza kutiisibwatiisibwa basigale ku munamwa gwe baliko ogw'okwekalakaasa osanga gavumenti enaategeera omugaso gwabwe mu ggwanga. Temutya, etteeka amateeka gali kusaidia mmwe, musigale waka paka nga executive secretary our general secretary avuddeyo n'ekirangiriro ekisembayo kubanga neck resolution ekyali standing. Ebyo nga biri bityo n'abasawo abakola omulimu gw'okujjanjaba abalwadde ba ssennyiga kolona abasoba mu lukago okwetoloola eggwanga baagala gavumenti ebannyonnyole lwaki baagobwa ku mirimu mu ngeri eweebula ekitiibwa kyabwe awatali wadde okubakombya ku munwe gw'ennusu. Ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'okusatu permanent secretary wa minister of health Diana Atwine n'atugoba ku mirimu egyo gye twaliko egya contract nga tetunaba na kufuna giri president yagamba batuwe. Bwe baba batuyisizza bwe bati tulina baganda baffe bannyinaffe batoo baffe abasoma obusawo balivaayo n'omutima guno gwe twavaayo ne baweereza eggwanga singa pandemic endala ejja nga ffe batuyisizza bwe tuti. Ku ssente zonna ezaasaasaanyizibwa mu COVID kyannaku nnyo nti waliwo ne bannaffe abakyabanja paka kati. Bano olwaleero babadde baagala kugenda ku Paalamenti okutuusayo obutali bumativu waabwe eri akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku byobulamu era babadde babagalidde ebipande ebiriko okwemulugunya kwabwe wabula ab'ebyokwerinda tebabaganyizza. Poliisi etutte akaseera akawerako ng'ematiza abasawo bano nti ensonga zaabwe zaatuusedde eri sipiika wa Paalamenti era zikolebwako kyokka ng'efuuyira ndigamulere ekigiwalirizo okuyungula abasajja baayo. We presented the petition to office of the speaker and good enough we presented it to the speaker herself and then she promised she's going to have that idea on the order paper tomorrow. It was never presented and we never got feedback. That's why we have come. Oluvannyuma abasawo bano bapondoose wabula basuubiza okuddamu okulumba Paalamenti singa ensonga z'okubaza ku mirimu n'okubawo emisaala gyabwe egiri embumbi asatu tezikolebwako mu bwangu ddala. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Ageesigika.